His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olwaleero azzeemu olutabaalo lwe olw'okulambula ebitundu bya Uganda eby'enjawulo countrywide tour 2 phase 2 ezzeemu olunaku olwaleero. Enteekateeka eno yali yakutandikira mu bitundu by'e Kamuli naye poliisi temuganyizza kutuuka mu bitundu by'eno. Bamukubyemu omukka ogubalagala n'amasasi nga bano babaziyiza okugenda mu kitundu okukuŋŋaana luno bwe lwategekeddwa. N'abamu ku gulupu ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bakwatiddwa nga balangibwa olw'okuba nti poliisi temanyi ku nteekateeka zino, naye ng'ate His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yawandiika ekiwandiiko kino n'akiwa ab'ebyokwerinda ekikwatako. Bw'atyo ye omugugwe yagukola, naye bano baali baagala kugukyapuluvinga, naye ng'ate His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu okulambula ebitundu eby'enjawulo teyeetaaga kufuna approval okuva gye bali. Yeetaaga bategeeza okusobola okumuwa obukuumi. Ebibiina eby'enjawulo batambula batalaaga eggwanga, ne Dr. Kanukiza Besigye olunaku olw'eggulo yabadde mu bitundu by'e Masaka. Ab' NRM batambula batalaaga eggwanga, naye ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bwagezaako okugamba nti naye atalaaga eggwanga nga bano bamuziyiza. Balinga abagamba nti ye si munnabyabufuzi, naye ng'ate ono akulira ekibiina ky'ebyobufuzi ekiwandiike era ekiri mu mateeka ekimanyikiddwa n'akakiiko k'ebyokulonda, naye takkirizibwa kutalaaga ggwanga. Agamba atya Isaac Katende, Isaac Kitenda, weebale nnyo ssebo. Isaac Kitenda ye ssentebe LC5 chairperson Kasanda district. Sawa yona abagamba nti ajja, sawa yona abaana be Kasanda mulabiranga ddala Isaac Kitenda. Mugamba muti abaana be Kasanda, abaana b'emityana mwena tubaagala nnyo. Abantu abawalana, abantu abawalana Bobi mwine ekizibu ky'amaanyi nnyo. Eira musaana mpakebera mitwe. Muganda wange Abed Bwanika ononsonyiwa sitera kwogera ku bigambo bino ku bakulembeze. Abaana bakunoonyerezeeko. Mugamba mutya bannamawulire balafuba neggwanga lino likyusa ng'oggyeko abo abakozesebwa dikiteeta ne ba agenti be okwonoona ekifaananyi kyabo abayimiridde ku mazima. Bannamawulire baffe bonna okuva mu rigoni zonna tubaagala nnyo. Bannamawulire okuva mu Kampala emikutu gyonna nga tososodde mwenna tubaagala nnyo. Bannamawulire okuva mu Western Uganda dalinyabali kibuga mbalala bushenyi mwenna Rukungiri Kanungu tubakunda munonga mwebale.
prison. Aho mwena bariyo muri mbara wese ndi gito mwena. Nitubakunde munongwa. Abana bitu abariyo mu Gasese abanyamahuru nitubakunde munongwa bariyo mu Kotso. Aba maulire bafe. Our fellow genes from Northern Uganda. We love you so much. Our fellow genes from Eastern Uganda. We love you so much. Abana be Masaka bana maulire. Ebyo bibawo. Nibakoresa nibakusula. Nisawe no olina kumisomu. Nenge chukuko chimanyi. Twagala mbasasira. Nemukirizi wakoresa kwa mungire na. Awali ensobiti kogere. Uja kutelekele kanaboli jo. Nyongera bakumia. Kitu chakora kanira wamu. Hapo kre media. Zenga tushingize jonan. Nyongera kusala tukwata kanira wamu. Eyembera jibateka musinunchi. Nene Kampala wikola balabia ufuzi na ete wawangula. Nene Kampala wabikola na ete watu wangula mitima. Sono recho nabu mubele solid. Naba polisi ya government maze miaka na mubuyinza. Polisi ya government maze miaka na mubuyinza. Bana maulirebe Masaka. Bana ange tubagala nyo. Nsaba mugane mbera yonna. Eyoku wako de senso bi. Mugane mbera yonna. Eyoku wako de senso bi. We shall always agree. Kubinte bibabi ganye tukwataganenga. Yete tukirizi wanga. Okwelesi wanga baganda bange. Yo. Yo. Abana be kamuli. Abana be kamuli esawa yona. Esawa yona. Esawa yona mukulembeze abasalako. Mama Doktari na Zedriga Kwali. Mama Doktari na Zedriga. Deputy President. Deputy President. Deputy President. Deputy President. Wa Northern Uganda Kwali. Alina omusoka nyizake. Jaja, President Abuza kwa Jaja. Bye, bye. President Abuza kwa Jaja. President Abuza kwa Jaja. President Abuza kwa Jaja. What a love. What a love. Oh. Come on, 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 come on
Abasajja n'abakyala abasiba mu kweyerusa tebasobola tambulira ku musana era bw'obatunuulira kati batya ne mu bantu emundu ze zibakuuma olw'obubbi obubajjidde n'omuluvu batya mu bantu lunaku lwa leero
ndabye ko mubaka Patrick Nsanja ndabye ko Pastor Andrew Mwanguzi ye kwambuze simu yeri manyaga singize Jonan ya Airtel yoko ya MTN nayo kweri lunaku lwa lero ye Ghetto TV Bogola Musajja Kawandura bigambo Alex Wise wamufumbira kwali ku gaali ayaniriza mukwano gwe mu Busoga Chairman Nyanzi muntu wa watu yakulira mobilization team kwali Gambia ababbi bakunu tebasobola kukolayo kintu n'ekimu kati ogamba ani nti bwampale asobola kudduka edakiika n'emu oba oli ayakulira n'ekisawo ky'omusimbi ne bwaba mukama waabwe yennyini kabwejumbira generali omuyeekera naye tasobola kudduka ne bwaba maama Kizigo naye tasobola kudduka naabwe bagula ku ludda lw'abantu nabo tebasobola kudduka babwegera ssente na kuyomba na kugula bantu okulaba kifeesi okulumba bantu kati baangala kuyingira bannamawulire babateekemu omutima gw'okulwanyisa abantu Oh, Uganda fe selector debi ari ku kido Uganda fe edimutwe ku ari ku kido security ya muntu wa bulijjo security si ya mundu security ya muntu wa bulijjo security ya muntu wa bulijjo much respect to Councillor Alice Namunje Masaka ni timu yo Mwenaba na Masaka tuwaganyo Uganda wange Hafidhu Serwanga Webale nyumu Uganda wange Echupa ya maze tuse Hafidhu Serwanga Webale nyosebo Echupa ya maze tuse Burundi nyo Richard Murunda Echupa ya maze nawe Tuse Burundi Thank you so much for supporting us And standing with us Tuina mwezi mulamba Tanikide mwistani Uganda Wike ja tugenda wali Wike ja tugenda Emasaka ngabiri mwenda Kumwebale nyo baganda bafe Agamba atya Saddam Bakawa Nawe chupa ya mazi webali nyetu sebulunji muganda wange Tubagala nyo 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 nyo
eno tuli mu Busoga abantu buli waita bamuwulirako avudde mu motoka ali n'abuuzaako omukyalo omuganda besanyu waw avudde mu motoka n'abuuzaako maama w'eggwanga ayimiridde ku kkubo nga talaba bulungi naye naakasika omukono pulezidenti n'avaamu n'agenda n'amubuuzaako can you mpuga do that can you mseven do that tebasobola n'akatono bamanyira kimu kunyagulula banansi ebyo bye baasigaza tubaagala nnyo abaana b'e Masaka tebabatiisatiisa obubbi n'omubbi n'agabbi n'ababakulira tebabatiisatiisanga ine eggwanga lyammwe kyovaola batwera bazannyo bafusojja mwena abakulemberwa omukyala Alice Nanungi n'ettiimu yo yonna mu Masaka thank you so much for standing with the president mwebale nnyo okuyimiriza n'omukulembeze w'eggwanga mu mbeera zonna We shall always support you from far. Yes. I will call it and see them on my band on your friend of all. See, whenever you are baby, I'm on a fair. Yeah.
abagalo kimi damu na fe ugende wansao namba ya pekweri imanya katisingize jona akakatono tunuko ina Uganda ange Buganda na Dibugenyi Uganda ange Richard Karema Ashraf Kasirye netimu yona ebe yansa Grace Kakoza tukewa za mungere yenja ulo Ugwange dia London Alisina Nunji Mchitunde Chema Saka Godfrey Yombia Sapone Mganda Fe Abib Erubaga, thank you in a special way for standing with us. Namu abagenda maso, namba ya kukweli yao. Oh my God. Awana beka muli. When we come together, I can overthrow this guy. Echo President Chabagamba, police etade wa amanyi negachibwa. Babi fude koda. Babi fude koda. Kupate babi sobola. Baine mundu. Baine abulichimu. But I cannot manage this guy. Kuno musanyo tebabu sobola. Kuno musanyo guaba sukako. President yekaya gusobola. Ono mwana we kamocha. Mwana we magere. Jajaba ubideko. Hey, akambi mwana wangu checho. Akambi mwana wangu checho. Lumba.